Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndayira sirimba leero, bino bye njogera bya ku mwoyo, tobola omutima gwange munda, tegukubira nze ne guntujja omukwano leero, njagala otegere nti wampamba, w'otoli sirya sinywa, nze seebaka nyabo. Akikoze ng'aleeta omwami we Moses. Moses yatudde wano n'abalabu bazzi kreti za soda ziweddeyo, obusawo bwa sukaali buweddeyo, ebibbo biweddeyo, wamma biweddeyo. Bikyaliyo, bikyaliyo ebibbo. Bikyaliyo, muleete, mudde ebibbo bikyaliyo. Oli otya mugole? Mpulira bulungi nnyo, mpulira essanyu, mpulira essanyu ly'amaanyi. Ogukoze abagole tebatera otuuka ku mikolo bwe giti nga basiiwuufu nga bakovu, gw'okikoze otya? Nali mwetegefu ekimala, neetegeka. Neetegeka, nesaagala kuteeka mikwano gyange ku bunkenke, n'ensonda akasente akamala, ekinjijamwe kye kino kye nkoze olwaleero. Omukolo gutambudde gutya? Omukolo gutambulidde bulungi nnyo. Ekimyula kyo kikomyewo ogwokubiri. Essanyu lyange lyesinze okuyita. Bannange, mulagere bwanyeenya. Eryo essanyu lyonna gwalikoze. Essanyu lyange, teeka ssente w'olaba. Takukimako nno. Omutunuulira olowooza ki? Essaawa gy'anaddiramu ewaka. Biki by'ozudde mu mukyala wo? Nze mulabyemu ssanyu. Alina essanyu, mugumiikiriza, ate mukyala wa mukisa. Yes, bw'abadde nange ssente zeeyongedde okujja kusinga bulijjo. Emeka nga muli mwenna? Emyaka 3. Yes. Gamba akayimba kamusaana. Kamusaanira ddala ddala. Sample that, tandika. Bagamba abaana bolweza nga ne mwami wakoneramu yajja n'omukisa, buli lw'abeera nange essente ziyingira, ziyingira, siri mu mbeera mbi, yajja n'emukisa kyengabe olweza lwewaabwe lwamuga. Yingirawo, yingirawo. Yakyoyoyo omwana yanaaba olweza, yakyoyoza omwana yanaaba olweza. Kakati omusuubiza ki olwaleero? Mbaga. Mu gwokubiri mbaga. Yes, tewali kirala. Yes, webale kujja. Olina akayimba in fact okamuweereza. Kamuweereza ku kennyini yalamba olweza. Omwagala mmeka? 10 ku kinnaakyo. Akalimi kagwayo. Kagwayo 180. Yes. Akomewo ddi ewaka? Tugenda nayo okuva wano. Lwaki lwaki? Tugenda nayo, empewo nnyingi. Nga nsanyuse okulaba mukwano. Kale God chosen. Best man. Webale kooneramu mukyala. Kyamaanyi nnyo. Sooka omukwate mu bugalo omugambe webale kakola. Mwana. Kakoze. Webale kakola. Akavula okakubye. Mwana nga ebintu bino babituwadde naye ggwe okakasa. Ebintu bino tubirye onoogenda n'omusajja oyo. Taata, tusooke tubisabire, tubirire ddala tetubyeriisaasa. Aye obubaka bw'obagamba leero. Bannaye, kye njagala okubagamba munywerere Katonda. N'agamba files zonna ez'okwagala n'azitadde muno buli kalonda, tuganyanga omuntu yenna n'abikkula keesi eno n'alaba ebirimu. Kale bambi, mwongere okunyumirwa ssebo. Kale bambi, tova ku Delta TV tukole omukolo omukyamufu mulungi, abantu balungi, omugole atanyumya nnyo ku mulundi gwe ogwokubiri. Oh my God, walonda omukyala omulungi. Akasente bw'olaba. Era tova ku Delta TV tukole, nkwagala nnyo. Njagala, asala nakuza, asala kulya ku nkoko. Kabaka tumuwagira okukuza omwana, tuukawo tuse. Webale kubeera ng'okyali mu kulaba Delta TV. Tukole ekiri wano ku mukolo gwa Monica. Bannange buli kimu kirungi. Monica anyumye, avudde mu kidaala kyonna kyonna nga kikyamufu. Bannange alabise bulungi anti yayambaziddwa Maria's Bridal Gomesi, ate nga nange Maria's Bridal yanyambaza. City Bridal wali nnyo, gwayagala gowns ne change dresses, ate Charitas ya clinic weri nnyo. Banaye Monica, Moni Wanche mkwano. Otya mugole? Jendi, Alisa Sharita, thank you so much for coming. You look so beautiful. Tufune ekigambo kino ekisuka beautiful. Otherwise you're so elegant. Ah, thank you. Pose for us, mama. Mugole, pose for us. Tulage mu pose for yes. Gamba yenze. I'm the one and only. Wani. From Moses Bogere. I feel so special. I feel so great. Bannange mpulira siyenze kubanga nali sikikola ki. It wasn't in my expectations. Yeah. Kitya mu kidaala wali. I expected it. Nchiyugumisa like I felt so good. No, but they ndi so strong because my brothers were there for me. Muko. Kwase enkoko eno. Nkusaba mpe sisita mwannyoko mutwale anfumbire ettooke abeere mukyala wange. Kakati watuse mu kidaala amaaso go gasoose kutunuulira ani? Straight to my husband. Abadde akola ki? He was also looking for me. Namulaba staring. Amaaso ne gakwatagana. You know. And what did the eyes speak? My God, I felt like, bannange, is it real? Yeah, but then... Omulumbirewo. Yeah. Ekimu kye wali oyagala ku mukolo gwo kituukiridde. Kituukiridde, Mukama. Obimentioning ebyo wali oyagala era nga bibaddeko. Nali njagala Sharita, I wanted ice cream, I wanted the presence of my parents, my brothers. Abantu bonna weebeere ennungi nga bwebadde. Nenfuna ebyokwambala byonna bye nali njagala, so I glory njiriza Mukama. Nga baby wo muyisa otya? Oh, I really love him so much. I treasure my husband a lot, yeah. Tunula wano mugambe Moses naye nga ly'omuyita oba wali eddala. I call him my passionate love. Dear Moses, I really love you so much and thank you so much for making it up to me, darling. Gambo mu nju ng'asaba okuzaalibwa ng'aleese omukolo. Aweeyo buwi kati. Wani wa biwe mukulu abiweeyo. This man alabika naye ayagala. Lwaki Mulina abaana bameka? Only one boy. Is there another coming? So soon. Kale muweereza akayimba. Muweereza akayimba golonda akusana kati nga nze bwe nalondono emirembe gy'osanga bwe nnemereddwa muyita nti darling jangu. Kale mukwano bulirira abawala bambi. Abawala omusajja kumanya omukazi n'obeera mukazi, omusajja n'omuleka naye n'abeera muki, n'abeera musajja ewaka. Wakoma weewaka mwana gwe kali kyeja. Wakoma weewaka tulage ekyejo, tulage ekyejo lwakomyewo akubye eŋŋombe atuuse ku mulyango. Nkamuhangene mugamba baby welcome back. Olyo ne liddamu. Honey, it's okay, how are you baby? Biki biki biki. Ne bw'owangudde simanyi wabadde abadde bakubiisanya ababadde balowooza nti omukolo gwo tegubeerewo. Nze sibiisa nawe nga bw'ondaba sibiisanyizika. Nze Monica. Nze Monica, ever challenged but never equaled. Sister bw'atabaswaziza ani agenda olya enkoko? Ani agenda olya enkoko? No, aliwo najesi. Lwaki tebagiwadde musawo? Musawo. Ayinza ogijjanjaba. A lot of nkoko. That's why he's bigger than all of you. I know. Sister. Kyekutya yiga omusajja, manya omusajja wo, kubanga woba otegedde omusajja wo buli kimu kikola ki kikwanguyira. Kagambo kamu kokka, omukwano n'empisa bye bikuuma amaka. Omuko katuwaka enkoko tugirye akalulu. Ku mulundi gwe ogwokusatu era yabadde akyusiza enviiri, ate nga Monica bannange kafiga ke nako kalungi, yakategedde nti kalungi n'aterako akateeteeyi akamugenderako. Byonna yabadde yeeteekerateekera kusala keeki nakufuna mpeta okuva eri omwami we, Mwami Moses Bwogere. Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutuukirivu. Amen. Otyo. This man, Moses, nammwe muyimirire. Mutunuuligane mulye cake. Oh yeah. Moses, bakusaalize. Nampera God Joseph era kagobeka kano agamba nti nkusibidde wano okutuusa lwe nadda. When your legs don't work like they used to before. Omukolo nga guggwa, Monica era yafulumye anti Maria's Bridal yamwambaza bannange ng'ate era gomesi gy'ayambadde nga nnungi bulala. Yakampera mama waffe omulungi, omwebaza okunzanja omulungi, omwagala nnyo. Monica ng'awa n'abawerekeddeko omwami we ebirabo. Congratulations Monica and Moses. Mwebale nnyo kuleeta mukolo ku Delta TV, mwebale na kuwagira edduuka erinnyamba za gomesi erya Maria's Bridal. Ate era mwebale nti ne ku mbaga mugenda kubeera nga muwagira City Bridals ku Kamukamu Plaza. Mwebale kwagalana, mwebale ssanyu, mwebale nnyo kwekuuma. Mukama abateeremu obwangu mu maka gammwe. Kale ne mulayi mukwano gamba nti programu yaffe nga tugimaliriza. Congratulations Monica and Moses, tugenda mu kyasinze tusanyusa mu program kyatuseseza nawe kigenda kusesa. Nyongera okugamba naawe osobola okubeera nga ate otumbira essimu n'obukinga Charitas ya Clinic ate n'obukinga TV ekyasinze okukola ebirungi emikolo era nga yawangula n'awaadi Kosara TV Awards singa zitonza mwaka ku mwaka. Kati nawe okulagira Delta gye basinga okulaba ku mikolo. Mu kaseera kano mmaliriza leero nkoze ne James Carlswe ku kamera nenkola ne Simon Peter Male ya editinga akakyatalaba TV yegwe Delta TV tukole. Obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli sirya sinywa nze sebaka nyabo.